Alvin Kwarie. Okay, Mbandiza nyo menawari ku lifestyle. Ndine Calvin Kayanja. Katusokotu mwana mufuna. Atubunde kate kusonga zomwa no muwala. Naluija Aisha. Maiti jivako mezao. Nkwaniza sebo. Ale sebo. Nsani so kuli zako mganda wange waso imbanda. Okay, nange nsani so kufuna. Anso vile ndi. Ndi mulu unji kone imam. Lockdown chio tukula. Mbira yosi nunji fenda jituli. Okay. Tuli kutoto lockdown tetu chakirizwa kufuruma mayunga. Ewe chidi. Kasira ka kusavira guanga, kusavira buli omuye na tengira na pwe tuli savira. Che chisinga vyo nejo. Kakati, oba nda kuruwa kulo, lunabi fana ni biyo muwala, aba maiti, maiti yomo no muwala, Aisha na Luija, Omani. Okay, aba nsoko wabuli enteka teka buyabade, omano omano no checha licha amuluwaza, okutuko kufa. Kati muganda wa fono Aisha na Luija yali yafako da yafadi yafa munaku zino yafa ibange liiseko yafanga abiri musanvu ogwo kubiri bili abiri mwezi mulambo akasera omwezi mulambo gubadde guisewo nga tukyalwana gano kulabanga kumawo wano jukira nti bali ba brokinga buli kimu kyonna. Okay. Gabona be Uganda we bagala office zine mu Oman kuchidi. Chulira bulungi. Yeah. Ngaba ino kusaininga bonna te basaininga bigali te mayumba office zine. Ngabo bitegera. Yeah. Tegera. So ne tunyigiriza nyo ne tukola buli kimu kyonna okulaba nti tukola ki mubiri gomo genzi gukomawo mu mbeere eno nga bweri. Okay. Yandibadde yakomawo dda na ye olw'embeera ya coronavirus nti offices na buli kimu kyonna nga buli omu yenna ne bakoordinata bonna n'abatuyamba ku nsonga eno nga batya okutuukirira abantu olw'obulwadde ne twebaza Katonda yatusobozeseza okuba nti tukola ki tumukomyawo eka tukomyawo mubiri gweka ate era bwe twagukomezaawo bweguti ne bakola total lockdown n'olwaleero lwennyini tubadde tusuubira okugenda okuziika naye ate tunaayitawa ne mmotoka zenyini baaziganye ku kkubo. Okay. Naye ekyamaanyi kasita twa mubiri twagukwasiza famire keziike tuligenda ne tukungubaga. Kakati mbuuza. Yes, omuntu era ndyagadde okumanya omwana ono kiki ekyamuviirako okufa? Nze kutegeera ensonga zino nga bw'omanyi social media. Okay. Nalaba ka audio omuwala ono alaajana. Yamenye ko kuguru. Okay. Yali mu kiyigo story bagamba nti yali mu kiyigo naserera nagwo kati nakanuko kuguru. Bwanuko kuguru obulumi ne bweyongera n'afuna ne fever. Okay. Kiwulira. Kati babosi be ne bagana omutwala mu ddwaliro. Babosi bagana okutwala omwana mu ddwaliro. Ne bagana okutwala omwana mu ddwaliro tebakola. Bobe nini kwegenda ugure ddagala. Bali mwekubire. Otyo. Nchibulia. Kati we bamukuba ddagala bamukuba lingi. Bamba overdose. Bamukuba overdose. Bamukuba ddagala overdose ne kikola. Kibayita cardiopulmonary arrest. Si. Pulmonary omaita kitegeeza. Pulmonary gye gine misuwe egifulumya omusaayi. Okitegeeza. Omutima. Kati kibayita pulmonary arrest. Okay. Nga okuba omuntu eddagala omusuwa guli ne guziba kibayita pulmonary arrest. Nkufuna. Okitegeeza. Yeah. Kati bw'okuba eddagala omuntu nga lingi ne litinga terikyatambula ne lyesibira mu nsuwa liguziba. Baba ku kibayita pulmonary arrest. Yeah. Kati omwana ono baamukuba eddagala lingi abawalabu balina nnyo enkola eyo. Niyo butatwala mwana mu ddwaliro omwana abagala ndi mulwadde ne bakukodera eddagala bo bennyini bye baagala. Ne baleeta empiso bamwekubire nga tebasoose kupima na kumanya kirwadde. Ekitegeera ye agenda wali n'agula akadagala n'akakwata n'abanga akuba ensolo ye waka. Okitegeera. Ekigendererwa kyabwe ky'obutatwala abaana malwaliro abamu kiba kigendererwa ki? Ekigendererwa nti amalwaliro ga bbeeyimu. Tebasobola kutuuka ku musaala gwe. Tekisooka amalwaliro g'ebweru ga
ya bei mu akati tisinga wesanga abana bano tebali mateeka nga tayinza mutwala mutwali eh kwegamba ekireta ekyo bajja kumusaba ebyogera ku mwana ono ngatabina ngatabina wicho bunti buzibu kati nasalawo amwekolera ko amwejanja birenge waka bantu bantu kubiriza abana bayi tubagate mutuka mayumba temukola ki buli lwobera nga toli mateeka Mwuswa watasaa kutu wala mundu wale, watu soa funa service ni mateka. Mwunaru wala wajia kwe kubida dagala. Tono usisiba sawo. Jishitegila. Kuwanga katibana wanyi. Awaru wala, nipasila yu mayumbo. Luku wante bali mateka, bosi tainangeja kujia kutu wala mundu wale. Kambuze mu. Yeso. Abana wano jichechi mabibida ko okubira mayumba munga tebali mateka. Bichina bichina tino kukulebiale terecho. Echiso wako kukuku siwa. Okuva wa ni Uganda. Ee. Echo kubinabu wala kubenyini wa menjiwa mateka. Ee. Ochulia bulungi. Kuwangu mwano kubeda na mateka, chiko stinga muko kaseni. Hmm. Ati wakuzula ngubo watolo kamunyumba, oba, ngasoporo kola buruguweye nana akujia kuhufi, singa toina vipapula, na agamba haa, katono soporo kubeda na ima umenjiwa mateka, kuwanga chinzi hizo kuhoku, okubijingira mu expense. Kubanga kuwa uningo mukozi weta go costinga sente zile mu million nga musanga. Kwegamba. Mm. Inti omwalo no singo sanga. Mm. Yali ali mmeteeka mikono mitufu. Ekintu kyokumenya kyokufuna kyokugwa mtibo na amenyeka. Omwano no. Omwano no sigama nte yali mateeka. Eh. Mbadde nnyo nyola nte kisinga okuletera abalala. Eh. Abalala binzize ndaba kembela buweji. Ono ya li? Ono, hey. Ono abatene saponsa we mwenyini. Uh-huh. Neka tuto saponsa ya gana kuku, ya kia expenses. Hmm. No kubanti bali mchalo, mchalo je bali, nga bali wala. Hmm. Kati mchalo kubanga baba tebe sudeka atabangu kubanga uni. Hmm. Kati nebasa ona baga nenda uzo kubuku mwano no kumutu wa kamutu wali. Fefe nga kubeta gala kubu wali. Okuleta na baganda bafe okufa
Family yamazo kwa sibo mlaba bulungi nyo yegulina kati? Ah, family olunaku lweggulo twajikwasiza omulambo ku kisaawe. Okay. Wagenzeyo wakati mu kutya wakati mu bunkenge ku kisaawe tekukyali programu yonna etambula. Kumpi twabaddeko family yiffe ndawoza n'abalala babadde banoonya ekkago. Mm. Akaseera kabadde ka bunkenke nnyo naye family basabi era bagumu kubanga process ene tutte ebbanga ddene. Nga bwe nagambye nti nze ensonga ze nazirabira ku social media ne wabeerawo omuntu omu ansindikira information yonna then ne family ne mbagamba bankubire ne bajja ku office yange era bwoba otugobeza Facebook yange ojja kubala aba videos nga tuli ku office twogera bwe bajja family ne mbagamba nja kubayamba omuntu ono omubiri gwa muganda waffe gukomezebwewo Katonda nanyamba ne nkwatagana n'emikwano gyange ab'embasi aba Omani Uganda Association in Omani nabo mbeebaza nnyo ab'embasi mikwano gyange nabo beebale so ne tukola okulabutaweera nti omubiri guno gutuuka wano ate ne tudduka mu kiseera kino kya coronavirus kizibu kuba kati olwaleero baggaddewo wonna olaba mu Omani baggalawo dda okitegeeza so ne tusaba okulaba nti Katonda atuyamba omubiri guno utuuke wano kuba tetumanyi nkya kiddako okay twaza nyo sebo njagala okutusaasira kwange buli omu yenna gwe kyakoseza ab'emikwano ab'enganda bonna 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 okutuusa okusaasira kwange bali n'okwongera okunyigumya bannyinaze nti bannange mubeere bulindaala mubeere bulungi tokkiriza oli kukuba biddagala ensonga zino tuzireeta ku midiya abaana bangi abaffe ne tutabaleeta naye twagala mubijjemu ebyokuyiga tetubiteekako nti kweraga nti obakola ki twagala mubijjemu ebyokuyiga ekyatutte Aisha Nabiyiga gwate okiguupi okiwulira naye twagala nnyo kaseera tuli mu ka bunkenge buli omu yenna w'oli beera awo bw'oba ofunye obuzibu obutonotono todduka mu nnyumba togenda kuyambira gwa bweru buli omu yenna akupya embasi nzigale minisitule gulepa nzigale naffe ffennyini process kati okuyamba tulwawo kubanga ofiisi ezizo nanzigale minisitule gulepa eyalibahani ne a ofiisi zaffe netuteekamu empapula zamu okuyambibwa nazo mubeere bagumiikiriza butono ogumiikirizaamu wekanu kyokukola kwe kusinga Kale tuyanza nyo sebo Kale tuyanza nyo sebo Kale